Mu mwezi gw'omukaaga omwaka guno kyali kijobi ku Speak Resort ye Munyonyo. Omugagga Godfrey Kirumira bwe yali ajaguza oluvannyuma lw'okugonnomolwako ekifo ekyokubeera omubaka oba ambasada w'eggwanga lya Namibia mu Uganda. Bampadde ebitiibwa ebikwatagana n'okupromotinga business ate nga byensobola. Ng'atandika obuweereza buno wategekeddwa okusaba okw'okwebaza Katonda olw'ekkula lino n'okumusaba okumukwasizaako okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa. Okusaba kuno okutandise ku ssaawa 3:00 ez'okumakya kukulembeddwamu omulabirizi w'Ennamirembe agenda okuwummula kitaffe mu Katonda Right Reverend Wilberforce ky'oluwalira nga kwetabiddwamu abantu abatonotono mbadde abagagga ssentebe wa Buganda Twezimba Mukungu Freeman Kiyimba wamu n'abantu abalala. Okusaba kuno kuyindidde ku kitebe kya Namibia mu Uganda ekisangibwa e Nakasero mu Kampala bw'abadde abuulira omulabirizi Luwalira akkaatiriza obukulu bw'okwebaza era n'akubiriza buli muntu abeera alina ettoffaali lyagattiddwako mu bulamu bwe obuteerabiranga kwebaza Katonda. Omuntu yenna buli lwakuyita nti nina okwebaza bw'otaba nnyo na nsonga ositukiramu. Lwaki? Kubanga abaakuteereddewo omwagaanya naawe ojjukire ebibyo naawe osobole okwebaza. Luwalira akozesezza omukisa guno okwebaza Kirumira ne banne olw'okumukwasizaako n'atuukiriza obuweereza bwe ng'omulabirizi w'Ennamirembe mu bbanga ery'emyaka 14 gy'amaze mu buweereza buno. Twebinika omulimu. Omulimu ogwo gwali gwa kuddaabiriza Lutikko y'e Namirembe. Mwali basaale bannange mwebale nnyo mwebalire ddala era tujjukira okwebaza byonna gye twayitanga nga tubagamba bannange omulimu munene obuzito bw'amaanyi abalala nga bagamba ekkanisa tekwatwako gwani agikwatako ninga nti tujja kugikwatako kasita nina bannange mwenna. His Excellency Godfrey Kirumira yeebazizza omulabirizi Luwalira olw'ebyo byakoze mulabirizi w'Ennamirembe era ne yeeyama okuyimirira naye mu mirimu gy'ekkanisa mu bbanga lyasigazza ng'omulabirizi. N'annyongera n'obuvunaanyizibwa obw'okumuyambako inauguration ya Bishop agenda omusikira ate nga tugenda kikola n'abasuubuzi. Kirumira agumizza abasuubuzi nti wakwongera okuyimusa ebyobusuubuzi n'okunyweza enkolagana y'amawanga gombiriri. Tutegeka kuba tugenda kusitula nga nange kwendi this time nasukumye bagenze tukiikirya but kati ndi mukuteekateeka batwala kutandika okakalabya mirimu ng'abasuubuzi mu Namibia. Mu ngeri emu n'omusumba omujja owessaza ly'e Kasana Luwero Lawrence Mukasa agenyiweddeko ku kitebe kya Namibia mu Uganda okwebaza ambasada Godfrey Kirumira olw'okukwasizaako essaza lino okuteekateeka omukolo ogw'okumutuuza ogwaliwo gye buvuddeko. Ne batuwa obuwagizi bungi nnyo obwatusobozesa okukola enteekateeka zaffe ne zigenda bulungi n'ekyo kibadde kya buntubulamu okujja mu buntu mwebaze ne bonna be yakolera b'okutuwagira omukolo ogwo. Kirumira yeeyamye okwongera okuwaayo ku lw'emirimu gy'ekereziya era n'asuubiza n'omusumba Mukasa nti waakumuwagira nnyo mu buweereza bwe obujja bwe yatandika. Naye nga tulina okulwana okulaba entebe eyo gibeeramu. Awo nno njagala okwebaza His Excellency Godfrey Kirumira okubeera nti amanyi Katonda byonna yabigaba ate era n'okujjukira nti avudde wala ate era agenda wala kubanga okubeera ambasada nga gw'okiikirira eggwanga lya Namibia mu Uganda kifo kiba kinene nnyo era ffe nga banne tuli basanyufu nnyo. Ng'ennaku z'omwezi 2 mu lumu omwezi ogujja omusumba Mukasa wakukola omukolo ogw'okwebaza olw'ekkula lyeyatuukako nga guno alina kugukolera mu kikamwava ekyengeye era na wano Kirumira yeeyamye okuwagira enteekateeka ezo kubanga naye kennyini yeddirangeye. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ageesigika. Otyo government.